Era munnabyabufuzi anywerera ku bye twagala naffe gwe twagala. Twagala tutambule n'abantu ab'ebyobufuzi. Kubanga bajja kutegeera ensonga zaffe. Oli lwatagenda eyo oba akulidde district nga bamulonze nga ssentebe oba kansula oba mubaka wa parliament n'agamba nti ebya Buganda sibimanyi. Naye tujja kumujjukiza nti wabanga ojja ne mu Bulange. N'ensonga ssemasonga ettaano tuzikugamba leka kwebuzaabuza. Twasemerwa okubaleera. Kubanga ebintu mujja kuvaano nga mubitegedde bulungi mubirondoole. Era munnabyabufuzi anywerera ku bye twagala naffe gwe twagala. Ndowooza abe Kabula tebaaliwo we nanyumya. Ku kyalo eyo ewaffe gye banzaala waliyo mutabani wange naye sigenda kumwogera linnya. Kaakati ye bw'ateekamu obucupa bubiri ng'agamba nti nze njagala nange gwe njagala. Ne mugamba enkola si ya Kikristu. Kubanga abatakwagala wandibadde oyina obbaagala kati anjagala nange gwe njagala. Mu Buganda abatwagala naffe be twagala. Era temwekomumanga ku ekyo. Atwagala gwe twagala. Twagala abawagira enteekateeka zaffe oba za luwalo oba mupiira oba mwanyi kalonda yenna. Kubanga kati ononkiikirira biki nga bye njagala tobimanyi. Nga n'obyagala tobyagala. Temunkenga. Nyaniriza mukwenda omujja n'abaami bonna abajja abaliwo. Waliwo abaami abajja ab'enjawulo. Mwami Jjumba, waliwo omumyuka wa Lumama naye mujja n'abaamagombolola abamu bajja. Abamu bagambye baakamala ssabbiiti bbiri mu bwami. Mbakulisa nnyo. Era mbaagaliza obukulembeze obulungi. Ssebo mukwenda essaza ly'Essingo, ssaza kkulu nnyo ono mu Buganda. Okuva emabega yonna eyo, ssaza ddene. Era ndowooza Ssingo ne Buddu oba ge masaza agasinga obunene mu Buganda, kiyinzika. Naye okubanga obadde waggombolola tobadde okuva okumyuka mukwenda owookusatu tobadde waggombolola n'ofuuka mukwenda kitegeeza nti Kabaka akulabyemu ebirungi nkumu. Era nziramu okukuyozaayoza kyokka ate era nkusaasidde. Anti omuntu alina obusobozi tebamujja ku minzaani. Bw'oba tolina busobozi bagamba kaakati oyo mwali mulowooza mutya. Naye bw'oba olina obusobozi obeera ku kizibu kinene. Era ky'ova olaba nti buli Ssingo lw'otatuuka ku lusambo lw'akamalirizo mu mipiira gy'amasaza abantu beebuuza nti ate ogwabadde. Kubanga bamanyi nti Ssingo erina obusobozi. Naawe ng'omuntu obadde mu myuka wa kusatu Kabaka n'akufuula gwe mukwenda. Abantu bano bonna boola abatudde wano bakkubira engalo naye bakutadde ku minzaani. Abaganda nze mbamanyi. Naye ate nkugumya mbangumya mukwenda nga nammwe abalala mwenna abaami. Kubanga ekituwanguza mu bukulembeze kwe kukola ne bannaffe. Bw'oba okola ne banno kizibu nnyo obutawangula. Okuwangana amagezi. Mwami Jjumba omukubidde akasimu naye akakukubidde. Ne bw'aba ow'eggombolola ng'ey'emyanzi omukubidde akasimu naye akakukubidde ne muwangana amagezi. Okusinganamu ekitiibwa, okutambulira ku nnambika nga bakama baffe bwe bazituwa, okukolera awamu
muri deno wechitibwa kaziwe nga ayogera ku bumu nokola byonna kabaka byatwagaza toyinza kola bwoto nota wangu era abami abajja abali wano kamba jukizo omuganda kyagamba nti amaanyi ameemanye gaamala ebita embuga bwe tutakola na bannaffe ne twemalira buli nsonga ekivaako nga tweyimba ne mu bye tutasobola okwo kwekwasa ebita abaganda kwe baali bagamba buli kantu konna konna ebita biri awo buli kantu nze nsobola buli kita nze nsobola era omuganda agamba nti omuweesa ekyamuzimbya ku kkubo kulagirirwa bw'oba omanyi nti oli mugezi naye n'oteebuuza tobaako by'oyiga n'olwekyo bw'oba omutongole wano waliwo abatongole era nabo bagole bw'oba ow'omuluko oba ow'eggombolola kiba kirungi n'onoonya amagezi mu bantu ab'enjawulo ekintu ekyo kikulu nnyo era bw'osanga ng'omuntu nga buli kimu akimanyi omanya nti oyo mulimba bw'ataba mulimba nga yeenoonyeza bibye teri kuffe bakulembeza amanyi buli kintu buli nsonga ekuddewo nga yeddagala yalimanya abeera alimba kubanga tayagala kwebuuza ku balala oluusi n'obbatya abatya oluusi omuntu asembayo wansi yakuwa amagezi agakujja mu kizibu ennaku zino abalina emitimbagano mbalabye nene singo mbadde simanyi wali ab'emitimbagano mubaka wa paalamenti abandaze kuliko emboozi ey'omukyala eyali akola mu kolero ekolero ery'ennyama erisiba emikebe erisiba ennyama mu mikebe kaakati nga waliwo omukyala akola mu kolero eryo oyo omukuba kulu buli lwayitawo ku makya ng'alamusa omusajja akuuma obuggi amulamusaako abakulu abalala bano abaddala enzigi babamanyi nobamanya babayitako buyisi ndi waggombolola gwegwoyera wano nkulamusaako ki kaakati olwali olwo omukyala ono n'agenda mu omanye amakolero ag'ennyama wabaayo firiigi zino ennene bwe batereka ennyama ereme kwonooneka oluggi ne lumusibirayo bepa ate omanye bakusibira mu firiigi ekiddako omutima omanyi fe ab'omutima fe tubawo obulamu era omutima bwe gusannyalala nga saawa munaana fubafuba eggulu y'empeera akayimba mukeerabidde nabbaala akayimba tokamanyi kati omusajja ono akuuma oluggi ye muntu owa bulijjo asembayo n'agamba omukyala ono buli lunaku mulaba bw'ajja ku makya namusa bw'aba agenda ansiibula kati nga simulaba n'agenda ng'anoonya mu kukolero okutusa bwe yagenda mu firiigi eri ennene n'aggulawo n'amusanga ng'emusibiddeyo n'amutaasa obulamu omuntu asembayo asookerwako weebale nnyo akulya engalo bwe tuba mu bukulembeze tuweebwa ekitiibwa kyokka oyo aweebwa ekitiibwa y'asooka okukiwa abalala okuwa abalala ekitiibwa kitandikira ku bantu abasookerwako nga kano akagero ke mbabuulidde era omutongole anaafuna ekitiibwa abeera awo abanaku ekitiibwa mu kyalo kye abeera awo abakadde ekitiibwa mu kyalo kye waliwo omwami azze wano alina emyaka 8 wuulyo obayo ono atudde wano abo bwe tutabawa kitiibwa tetusobola kufuna kitiibwa alina emyaka 8 abaliko obulemu
anafuna ekitiibwa ayiga ne bakwata abaana abato era anafuna ekitiibwa alina okumanya nti ekitiibwa tekikakibwa tekibanjibwa ebikolwa byaffe bye bikituweesa bwekiri naye omukulu omuyeka yakitegedde kyeŋŋambye tulina okuwa abantu ekitiibwa naye tulina n'okukyewa owaggombolola bw'aba yasemba ku mbaga oweggombolola yasemba ku mbaga oweggombolola ayinza okgenda naddala nga yatunze emwanyi ze n'anywayo ku kabbiya naye bw'aba yasemba mu bbaala oweggombolola waba talimu mwanyi ng'ali eyo egindi emyanzi talina mwanyi nga waggombolola oweggombolola abaana be tibasoma n'emmere ewaka yaku kuwammanta buwammanzi olwo abantu banamuwa ekitiibwa mbuusabuusa ate ffe abakulembeze betukulembera bwebatatuwa kitiibwa era tebayinza kuwulira bye tubagamba naye oweggombolola alina omusirigo gw'emmwanyi alina olusuku abaana basoma lwaki abantu tebawulire ng'abalambise nti banaye mukole kino kabaka kyayagala era njagala okubajjukiza abaami mwenna abaakalondebwa nti be tukulembera bwe batatuwulira tebasobola kugendera ku byebatugamba bwe batatuwa kitiibwa tebasobola kutuwulira bwe batatuwulira tebasobola kugendera ku bye tubagamba kambabuulire na kino ekirala omuganda kyagamba kubanga waneekabula omanyi oluganda abamu tibalumanyi bulungi kati bwe ndabye lumaama ne ŋŋamba abantu be kambabuulire n'ekungero omuganda agamba nti agatawulira mukama waago gabikka entembo entembo lwe lusuku oluto entembo noogyetegereza lwe lusuku oluto amatu ge baali bagamba edda bw'otawuliranga mukama bakusalako amatu ne bakakasuka eri mu lusuku oluto oba lugimuke kati ekyo kitegeeza nti tulina okutambulira mu nnambika bakama baffe ze batuwa era kijjayo amakulu g'okutambulira awamu buli omu aleme kukola ye kyayagala naye akole ebyo bakama be bye balondobyeyo bassebo ne bannyabo buli omu bw'akola kyayagala olwo tuba tugenda kudobonkananya emirimu gyonna era ekiva mu ekyo kavuyo mu Buganda Katikkiro alambikibwa Ssaabasajja Kabaka minisita ng'oweekitiibwa ono alambikibwa Katikkiro owessaza alambikibwa minisita oweggombolola alambikibwa owessaza bwe tutyo okutuukira ddala ku muntu asemba bajjajjaffe enteekateeka eno baagirambika emyaka nga 10 emabega n'olwekyo tetusobola kukola buli omu kyayagala ekyokulabirako mu budde buno twasoosowaza emwanyi ebitooke n'okulunda kaakati gw'omwami wa kabaka lw'otabeera awo ate n'otugamba nti ekitafeeri tekirimba ng'ate Katikkiro abagambye emwanyi terimba ng'ate ekitafeeri tekirimba kasita muwulire ebyo mumanya ekiddako kavuyo twali tusoma ekitovu banabeekabula bayinza okumanya nnyo ekitovu
Nebali yoko batu wechi huzo mubiafayo. Yomu somesa teateka. Omuizo mwe tuwali na nanga kurupapo le nawa ni toroza sebo ntisimanyi biafayo. Luachiti wabu uziza chino. Kati chino singachi wabu uziza nani kuzemu wendi. Nawa ni kapenji munana. Kuchibuzo eche yeteke de. Die nabi ya wandi kabiali bitufu neba amuwa zero. Babu uza kumuanga. Gwato wandika kusema kokiro. Tuino kulambiki kwa baka mabafi. Bwetuba abo kutambuza emirimu givemu ne Buganda de kuntiko. Era chukuru nnyo bwe mpulidde lumama nga ayogera. Ndibwe tuba tukola emirimu gya Kabaka tewali dini, tewali mawanga, tewali byabufuzi. Kyembamula wanga mbagamba nti wano ku bulange butaka bwa ffe na. Fena tuyina okwegazanyiza wero kyembamula ba oba Frank Kabuye yazze. Encha aniyo wae na alemu alisaidize wa mtu. Encha maiko mkenya kubule ye doktor. Buwanaja nenja kumuani viza. Ate encha lukwago FBC buwanaja. Ata abadi bonna kubabu nukutaka mwafu. Era mbukule mbeze wafe. Kumasaza, kumagombola, kumiruka yonane mbutongole. Mbasa batunyweze.